Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Senga ishanga bulijjo chogokola subscribinga, olikinge ato sharinge. Nja kogeya ku basajja abasiraamu mu kisiibo muno. Ekisiibo kyatandise. Naye basajja abasiraamu mmwe waddenga mukkirizibwa okuwasa abakazi bonna be mwagala oba okuwoowa. Banne muwoowa. Basajja mwa basa muli benzi oba bwenzi mubafuna muki muwowa wowa nowowa wasanide ne watasanide olwokuba nti teweewummuza gwe akasolo akako tekalina kutuula wamu olina kuyingira buli wosanze bwosanga ekituli ng'oyingirawo buli wosanga ekituli ng'oyingirawo bannange muwowa mikwano muwowa basajja mwe muwowa muwowa ne muwowa embuzi ne muwowa enkoko ne muwowa embwa Mubera n'obuwala bwe mwebaka bakakeyo buli ssaawa n'obeeranga webaka kuono webaka kuoli webaka kuono webaka kuoli mukwebaka kuono n'oli no tuke kiseera ng'olaba kwegamba jesi omwezi gumu nga bw'obeera eyembeera ogyejjeemu olabira ddala ng'ofiirwa abakazi abangi bali muki tebaira nnyo makulu bantu bonna be bamu ki ekikuzunza mukwano lwaki totuuzaako kantu kowaka Kakali ekisiibo kye kyayingidde omugenda kuwoowa muwoowe buli kimu kubanga okimanyi bw'ota omuwoowe ojja kubeera nga tofuna ngeri kwegamba obwamalaaya bwo n'akasagazi ke walwala kagenda kukulemesa okuba ogenda kubanga tolina ngeri gy'osajjalaata ate nga obwenzi muze nze nno nenze n'ebyo bye muwoza mbu simanyi kuwasa akize mwagala nze ndabanga obwensi bwe bubasumbuwa mikwano mwewummuzeeko mwayitirira mwayitirira busajja mu obusiraamu mwayitirira kyova olaba abaana baffe abamu baatama okufumbirwa obusajja obusiraamu kati mu kisiibo muno muwooye kye mutawooya ekyo nga temukimanyi ate munange mwe abagenda okusiiba Ate munnayo omwezi bwe gunaggwako nga kyoweebase n'abakazi onooba mulamu kyokka nga ne waako olinawo omukazi omukazi w'omulungi alabika obulungi naye n'otandika okuyingira buli kazikiti ne bakuwoowa n'oyingira buli kazikiti ne bakuwoowa ne bakuwoowa ne bamalaaya ababbye emisege emiziina gyonna gyonna ne bakuwoowa najjo nze mbuyita bwenzi Ebyo byokuweza mbu simanyi mbu wasa abakazi b'oyagala bwenzi bwe bubasumbuwa banne empale zammwe abasajja basaamu tezituula oba ejjirita eno gye babasala yebayitira obuzibu yebayitira obuzibu n'olaba nga buli kituli olina okiyingira nga bw'otakiyingira olaba okola loosi banne mulimba mwewummuzeeko ate naddala bali ku kyeyo muwoowa n'embwa ne muziwoowa mutandika okuwoowa woowekwa ekisiru kuba obwenzi olaba nga omwezi we guggwako nga tolina gw'oyingidde ng'olaba ofa ng'olaba obusajja bugenda kutuukako bugwe wali n'ozunza olusolo n'oluzunza n'oluzza eno n'oluzunza n'oluzza eno nze banne ndowooza nti n'abasajja abasiraamu be bakyasinze n'okusiiga siriimu kubanga ku njala gye mwagalamu abakazi mukisussa mikwano ne mukiyitiriza bannange mukiyitiriza omuntu n'omulaba ennaku bbiri n'omuwoowa n'olaba omulala ennaku ssatu n'owoowa olw'ensonga oyagala okwebaka ku buli kyolaba oyagala okyebakeko ate ngaera mu musinga n'okukola amazambi abamu temubawoowa ne mubebakako nga temubawooye mwe omusinga okukola amazambi n'olengera kaseeka kamutema mpale buli wiiki buli mwezi buli kisiibo wekituuka nga kawoowa buli kisiibo wekituuka nga kawoowayo omulala buli kisiibo wekituuka nga kawoowawoyo omulala okuwoowa ennyo si ekitegeeza nti oba olaze amaanyi g'ekisajja nti olina mangi bagundi mwewummuzeeko mulimba musaasaanya ki ekyo lunderebu lw'abakazi lwaki Oga kufuna ki? Birabo byenkana ki ebyo byogera okufuna? Ebyo bitakukkiriza kubeera ku omuno kakkana.
Asajja abasiraamu mwe mulina olugambo, mwe muzunza engambo, kubanga buli mukazi gw'okwana oba oyagala omukwana mumatiza olina sooka mugerera wawaka. Kubanga mukwana mwogera. Nogera n'ogeya ono n'ogeya oli okitegeera kubanga nayo n'oli oyagala omuwoowa osooka kumugereza ono ate gw'olina. Munnange nno ekinjagaza aki namba bbiri kubanga oli omukazi simanyi biki omukazi oli tasala bulungi takola ki n'omusalako ebigambo musala ebigambo mulina olugambo obwenzi temutuuzaako obusolo bwammwe wansi mulimba kati mu kisibo kye mwekoze muwowa buli kiramu tekitegeeza nti okuwoowa ennyo mbolo geemaanyi g'ekisajja nobuba towooyera amanyiga essajja oba nago mulimba.